mu Indian Ocean bagenda kuba bayingira direct munda mu ggwanga wali erya Iran bakole drills ezigenda okumala ennaku 10 days okuvanga 5 bajja kuba begezaamu mundaawo era tujja kubanga tulaba byonna bajja kuba bali logistically the S400 zijjabeera zitestingibwa bulungi bupya okulaga nti kati wano togenda kumala gajja Israeli ogenda okujja na America ojja kuyita mu Iran ojja sangayo abasajja bano aba Russia toka tebakomye ku mbeera eyo. Russia esabye neita eggwanga lya United States of America amangu eddala ebagambye amangu eddala America esazeemu okudeployinga nuclear weapons ku matwale agamawanga agatalina nuclear weapons nga gali mu NATO. America etandise okugateekayo obuwangawanga obwo obutini obwakutukakutuka ku Russian Soviet Republic. Kati America etandise okuteekayo nuclear weapons era ne bagamba ebyo bye muli mu kukola bivayolatinga endagaano eziriwo era nga kituleetera okulaga nti kati olutalo olw'ettabu lusobola n'okubaawo amangu eddala okusinga nga bwe kibadde emyaka emabega. Era negamba tetwagala mbeera eno kutuleetera naffe ku deployinga nuclear weapons mu mawanga ga alayi gaffe agatazirina era tusobola ozitwalayo. Kitegeeza wano tuba tujja kulaba ku intercontinental ballistic missile ku bimotoka nga ziyingira amawanga nga Iran, tujja kuziraba nga zigenda amawanga aga kubanga kati eno embeera ebeetuzaamu mu Cuba missile crisis nga bwe bazitwala ballistic missile mu Cuba. Kati embeera bagala kugituzaamu ey'obunkenke asajja bagala kunyawo nkola ya Cold ngabo okusinziira ku Sergei Ryabkov ono nga deputy foreign minister ow'eggwanga erya Russia yategezezza olukiiko olwaleero olubadde luteekeddwamu ensimbi kampuni ng'eya Chevron y'Abamerika eyo eva mu California ewamu ne kampuni eya Transneft eyo ya gavumenti y'eggwanga erya Russia nga bategeeza nti Moscow esuubira Washington oba America ejja kulekeraawo era ejjeyo nuclear weapons ebadde egabanye n'amawanga agali mu NATO agatali nuclear states tegalina kuba na nuclear weapons kubanga tebazioperatinga. Kitegeeza muba mubawadde nga mutaddewo mu violating endagaano mulekerawo okudeployinga nuclear weapons mu mawanga agatalina byakulwanisawo ebityo. Era nagamba ku lw'ensonga eyo kino kigenda kuleeta okuteekawo obunkenke era mu bikolwa ebyo risk egenda kweyongera naddala kubanga muli mu kuviolatinga article 1 n'eyokubiri eya non-proliferation treaty. Kati wekiba kyetaaga naffe tuzirina ate nga tulina nyingi tusobola oziteeka mawanga ago gonna aba alayi baffe abeetooloddeawo. Tusobola oziteeka mu Belarus, tusobola oziteeka mu Amania, tusobola oziteeka mu Iran, tusobola ozisitula ne tuziteeka mu ggwanga erya Venezuela, tusobola ozikomyawo mu Cuba ne zibabeerawo kumpi, tusobola okuzireeta mu Panama. Asajja kati bagenda kati abanene mu byokulwanisa bino ebyazisa byalo be bayingidde battlefield. Omu waasigala n'ataboggola abalala bafuna obuzibu. Ono waataboggola abalala bafuna obuzibu. Singa Assad yagenda dda singa si Russia. Russia egamba teriddamu nsobi gye yakola ku Gaddafi. Bapulinga out mu Security Council ne batabetowinga bagamba okay tupulinze out neffe tetukkiriza mbeera eyo. Batuuka okugamba ate Gaddafi tugire nga resolutions ziri zayita nga tebateesezza okuva olwo ne bagamba tebamukola nsobi. Bano banadeployinganga okwagala okuthreateninganga member friend waabwe nga nabo badeployinga mu kaseera ako bwe katyo. Omukulu Sergei Ryabkov n'avaayo era n'ayongera n'agamba Russia etandise okweraliikirira ku moves zino America ze okudeployinga ze bayita low yield warheads ezitali ziri ballistic missile nene ezitambula wabula warheads low yielding ezitakuba kusaanyawo wanene nnyo naye ng'era we zikuba singa oba ogikubye esobola okuba katugambe ebitundu nga
Kampala n'omuliraano gwonna Mpigi wa Kiso ebyo byonna Mukono ne batasigalawo ezo bazita low yielding warheads ezitakuba buwanvu bugira nti nuclear weapon emu edevastating eggwanga kumpi lyonna ddamba era n'agamba wadde ezo ze bayita low yield warheads so ziri less powerful si z'amaanyi ng'ekigambo bwe bakikozesa naye ebitongole by'eggwanga bibadde nga birambula oba birawula ebyokwetoloola ensi nti zisobola okukozesebwa okujustifyinga nti ziteekawo circumstance oba ntini nti yo kuba esobola okuba kale nga ekibuga kimu n'ekijjawo si ziri ezikuba eggwanga lyonna libeera devastated kati nti omuntu asobola ogikozesa ng'ayagala kubako eri emu gy'ayagala okuba ayonoone ku kitundu ekimu eky'eggwanga nti abanga atakozesezza ziri ennene n'agamba eyo embeera tetujja gikkiriza. Lyubimov n'abbayo n'ategeeza nti kino kitandise okulowalinga threshold naffe we tukwatidde tutendewaliddwa tetukyalina kyakusalawo naffe tugenda deployinga era n'agamba tutandise kati okulaba nga tukomyewo mu concept ey'eŋŋombo edda gye bayitanga limited nuclear war still esigala eri nuclear war kati mukomezaawo ebya limited nuclear war. N'agamba okusinziira ku America eyina military doctrine gye yalaga emyaka 5 emabega ng'ebirivinga oba ng'ekkiriza nti kikkirizibwa era kisobola okukkirizibwa okukozesa nuclear weapons nga ekitundu kya conventional war luno olutalo lwa bulijjo kasiteba nga nuclear weapon ogenda gikuba ng'eri limited si ziri ballistic missile ennene nti kasiteba ng'eri limited ngenda kuba barracks ey'emuti n'abe Fort Portal bonna mbajaming baveemu nkya abakulu gye babeera kasite walala basigala ng'eggwanga ddamu eyo doctrine gye yagala okukomyawo. Anagamba kino kigenda kukomyawo eggwanga wansi w'okuba nga tuli n'ensi yonna ku kalebwerebwe era n'agamba olutalo olwa nuclear war terusobola kuwangulwa namwe Abamerika mukimanyi we musituliremu tusitula 4 we musitula 4 tusitula 10 we musitula 10 we musitula zonna ezammwe ze mulina naffe nga tusitula ezaffe zonna ze tulina akakaaga kuba ate ffe tubasingako 1,600 kati ekyo temulina kukyerabira ensonga esinga obukulu tukomewo tukoparatinge tulivisinge tukomyewo embeera nga weebadde si kuleeta nuclear weapons zino kuzisembereza wano mu mawanga agatalina byakulwanisawo ebityo obunkenke bweyongeredde ddala mu mbeera eno. Mu 2019 Abamerika bawithdrawinga mu ndagaano eya intermediate range nuclear forces treaty gye n'agamba yali ewada nga ewera ebyokulwanisa ebirina kye tuyita strike ez'okuba eggwanga erikulyawo okumpi amangu ezitava eri wala nti bajja giraba mu ddakiika 2 oba 3 we n'atuukira nga nabo bakasusa ezaabwe beesasuza eneetuuka mu ddakiika 4 masikati ddakiika 4 tekuwa na lukusa kubanga weerowooza kubanga eba kumpi n'eggwanga lyo teva eri walala teba intercontinental eba stato wano ne wali gikasuka kuva wano genda Kenya endagaano ezo baali weda tulina kukola biri ebifasite empaamu ekisooka ogenda mu sipesi waggulu tukira abasetulite ezisoma ne tugira naye nejjo obusi wano kiba kizibu nnyo oli ayinza obutafuna chance naye kwesasuza. Secretary of State Mike Pompeo yavayo n'agamba nti America yavayolatinga terms ezattiwe kyokka nga ate Moscow evaayo n'eziwakanya. Mu kaseera ako eyali defense secretary nga tanagobebwa Mark Esper yagamba nti America eyina okukomawo mu kuzimba miso si just for Europe yokka wabula okuziteeka mu ntalo in the theatre nga basobola ozideployinga ewamu ne ku battlefield nti lwaki kubanga kya mugaso nnyo intermediate range weapons zisobola okuba nga ziyamba tetwandise Pacific Command ey'amagye ga America agali mu Pacific Ocean. Joe Biden president elect wanga ya America abadde nga awakanya era yawakanya okusalawo kwa White House ebiseera bya Trump okuwithdrawinga mu ndagaano ezo
era abadde nga alabibwanga omuwagizi w'okukendeeza obunkenke bwa nuclear weapons, nuclear de-escalation, era nga ayogera mu biseera bye yasooka okubanga ali mu senate campaigns ze nti endless wars oba entalo ezitakoma n'ebyokulwana eby'entalo n'okwesigama ku bigendererwa ebifu eby'amaanyi ag'okuteekawo nti ffe tulina okontrolinga miliritalire globally n'okukola operations ezi manipulating regimes engwira n'agamba ezo si value z'Abamerika mu mbeera bw'etyo kati nga bamaze okulagirira embeera eyo ebeere nga eggibwawo abasajja bano Abarussia ne bakufulumiza lipooti yaabwe immediately erina part 1 ne part 2 bajjeyo kye tuyita electronic warfare. Bwe tugenda mu electronic warfare kati mwana wattu njagala otuule owulirize abasajja buli kaseera bavaayo ne balagayo tugenda kuba tekiniko mu bye tugenda okwekenneenya mu lipooti yaabwe eno ey'Abarussia ate nga lwe lunaku balina kye bajjukira nakyo tugenda kukyekenneenya nga tukijjukira ne alipooti ezo zibanyiza ne Norway. Defense industry evuddeyo n'eraga nti ekisinga obukulu tumaze okuta dazini bbiri kitegeeza eziba systems 24 eza electronic warfare system era zigenda kuba nga zeziriwo era zisukka ku analogs ez'abagwira foreign analogs tezisobola kwenkanankana n'ezaabo. Electronic warfare twogera ki? Kujaminga byakulwanisa, kujaminga omanyi bambala ne bulletproof vests zino ab'amagye nga ziriko codes ezizisoma ku GPS ne bamanya abasirikale baffe bali wano ne night vision ezo amagye ze gambala ag'amawanga ago zibaako chips n'omanya omusirikale waffe ali wali satellite ziba zimusoma kati ezo zonna communication ze bateeka mu matu ne smart guns kati ze mundu eziri smart ezina ne communications ze bafunako ne bluetooth ne walala byonna bakulaga babikoledde ebibijaminga abasajja bano Abarussia. Electronic warfare amagye agakwasaganya ebyo bya electronic warfare bamaze dda okuswitchinga okuva ku jamming eri traditional kati bagenze ku innovative solutions kuyiya siene ya bulijjo gye tumanye ey'okujaminga kimotoka kya Museveni kiyiseewo kirina gweriyo kijaminze kati bagendedde ddala ku y'amaanyi era nga bala omwaka guno we gugwerako ddala bajja babasusseko balabe baabwe 70% ebitundu 7 ku 100 okubasukkako ku tekinologi tetujja kwerabira be basooka mu space abasajja abo Abarussia era be basookayo omusajja wabwe Yuri Gagarin mu kyombe kya Vostok ne Sputnik 1 balungi nnyo basooka okuyiga balungi nnyo ebyokujaminga ebyomu bwengula era ne bagamba aba electronic warfare units zaabwe zipromotinga ebikwekweto ku byokulwanisa ebyenjawulo n'amagye ag'ebika byonna nevi kutaka mu bwengula abamiso aba drone bonna amagye ga Russian Armed Forces gabadde nga gafuna ezo hardware ebikozesebwa mu electronic warfare kati nno muno bamaze n'okubawa ebimotoka ebisitudde ze bayita Lesochek Jammers Lesochek Lesochek Jammers ebyempuliziganya information byonna kasooke twekenenye mu lipooti zaabwe zino era kigendera ddala mu maaso Abarussia ne ba exceeding okusinga ku analogs endala eza Jammers ez'amawanga amalala era nga zino Lesochek Jammers zikola operations kye tuyita broader operational frequency bands ne jamming methods empya ate nga we zijaminga ekitundu kinene si bino nti ali wano abali wano mu town be bajamingiddwa communication bajaminga omuwaatwa munene kati zi Lesochek oba Lesochek zongera
okuteekawo protection ku motoka eziba zitambula ez'amagye. Zibako jama ayagala okumanya movement z'emmotoka zaabwe, tosobola kufuna communication n'emu kubanga bajaminze ebyempuliziganyaawo ebyabwe byokka byebiba mu communication channel, bo baba beewulira naye ggwe ali emabbali tosobola kubamanya, tosobola kumanya konvoyi zaabwe bwe ziri. Airspace yonna baba bagijaminze ne area gye balimu. Amagye contingents era nga bazijaminze against gye bayita radio controlled explosives. Kasita baba nga bali ku march bakumba batambula bagenda oba balina we bakoze stop over, radio controlled explosives bomu ze musindike zikwasaganya okuwulira nti amagye gatuuseewo, nti batuuseewo, mubalaba nti kati tegulula. Ezo zonna bazijaminga ziba tezikyasobola tegulukuka, ziba tezikyasobola communicatinga nawe azikomandinga. Itegeeza oba ozitaddewo nga tezigenda kuba na mugaso. Kati complex zino ze bataddewo jammers batambula nazo ku magye, buli gwe gagenda bazivuga, they are mobile era nga zisitulwa ku bimotoka ebiri amadi ne bateeka ne ku bimotoka automobile bitambula ewamu ne mu paaka tuzita rakasaka ez'amagye bye bawaika emabega ng'ebya communication bubanga buno obumu burapel buno bwe tusiba wano ku katogi nga bakuntabinga ku TV ne tukakilipinga eno ku mpale y'emabega we butyo kati basobola oziteeka emabega mu rakasaka lesokosiba lesosecurity lwaki ziba resistant ku electronic warfare zonna ziri hostile era nebyokulwanisa ebiri emission guided weapons nti kimaze okutegeera mutuuse mu range bwe batadde obutaala bwabwe bwa infrared kasita munakifa basobola obakubiramu kati oba bonna obutaala ne communication kijamingibwa ne zivaako ne bayitawo buyisi n'olinda naye ng'abasajja tebatuukangawo naye nga bayiseewo dda. Kati ba experts wano batulaze, ba experts aba electronic warfare bamaze dda okumountinga ezo lethal check jammers bazitadde ku combat hardwares ebimotoka ebirwana tanka ku misinga era mu kwegezaamu mu exercise okulaga engeri gye zikolamu bamaze ddo ziwangako era kye bakoze ne bateekawo kye tuyita MCRZ mobile closed radio zone. Ekifo esimu togiwulira, teri kiyitawo, teri network, teri wadde radio esobola opikingibwawo. Ekifo babanga bakyawudde ku nsi, tewaba communication, tewaba buli kimo. You can't. Oyina kukyenganga manuale. Era mu kwegezaamu kwe bakoze ne ku nsonga eyo balemesezza drone attacks ezibadde zirina kye tuyita grenade mockups nga ziraga nti zibadde zijja ne grenade okuba bazijaminze nga tezisobola zisuula ne bazineutralizinga remotely ku routes ze zibadde zirina okutambulamu. Drone eno gyebadde erina okujja okuba bazijaminze ne bazineutralizinga ne ziba nga tezisasobola wadde okusindika message kwaba baba bazisindise nga bakozesa remote control mines ezaabwe mu masekati ga kolomu zaabwe babadde balina okutambulira amagye nga bwe galina okugenda. Drone evaayo buve mu buwengula nekka wansi netasobola kuditonatinga kati bo ne bagijjako byonna bye baagala ne bagisomako ne bamanya ebadde evaawa naye nga gwe agisindise tofuna mpuliziganya. Kati tactic eyo bagidevelopinze okusinga ku combat experience oba okulwana okupya okuliwo kwe balaba juzi muno gono Karabaka ne ngamba bagendayo ku stadinga na kwekenenya abasajja tebalwawo tekinologi bamugiriddewo mangu bakayingira no gono Karabaka balabye nwana nga weriwo drone nga bwe zisobola okuba majego ne zijja ne zigatomera kati bamaze olaba nga system eriwo electronic warfare zijaminga abasajja tebatuula. Kati system eno bagita planting, the planting tactical electronic warfare system already byamaze dda okusupplyingibwa eri amagye okujaminga radio communications zonna
ewamu n'okwengeginga mu electronic reconnaissance avaayo n'ayagala oketa nokola ki tumusaasaanya ne tujjayo drones ze taketa tafuna information kyokka ate ffe tusindika ne drone negenda ku eziri command center ze nejaminga ne communication ew'omulabe kati omulabe naaba nga talina communication naye nga ffe tuzifuna kubanga drone zaffe ziba zimujaminze ate ffe nga tufuna feedback kati ne tumukasukira miso nga tategedde awulira agenda okwekenneenya nga kyasoma ku lada ze miso ziba direction ndala ate nga ffe tuleetera mu direction ndala kubanga bamusindikiranga virus ejami nga nemulaga nti miso ziba walala eya defense system ze ne zitunula ewalala kumbe bo bayise mu direction ndala baba bagenda kukuba abasajja bali wano okugambye bayiya era bagambye batya the planting tactical EW system electronic warfare system ne bagamba eblindinga eziba eteeka n'ekuziba gwe omulabe nga bayita mu short ne ultra short bands bandi ezisika weve amayi okumpi n'ageewala era kye bakola ne bakuggyako kye tuyita cellular ne trunk communication. Grandmaster olina okunyonyolamu awo ebigambo bino ebya tekinologiya ebyo binza okutuleetera obuzibu. Kati kye bayita cellular communication oba enkwasaganya nga bwolaba gye tuyita ey'amasimu ye communication nga network elinkinga ewatali waya eri wireless era nga network ne information yeyo egabibwa ku ttaka era nga egabibwa ku ttaka ze bayita cells era nga buli emu eba n'ekifo kyeri fixed mbwawo wensika information yeno nesindika kweri ne kweri ejandibadde ng'emirongooti ezo ze bayita transceivers era ng'ebiseera ebisinga baba bakozesa cell sites 3 oba base transceivers stations nga 3 kati base stations zino zeziwa cell communication yene ya wansi information zezijiwa kyetuyita network coverage esobola okukozesebwa okutransmittinga eddoboozi okusindika data n'ebika byonna ebya content ebyetaaga kati typically bano bakozesa set eza frequencies okuva ku cells eziri ku neighbor emirongooti egiri awo ba centers eziri awo okwewala okuyingirizibwa n'okukyankalanyibwa kye bayita interference era n'okuwa service eri guarantee okubanga etambula ku distance ey'okumpyawo kweno neeno kati wetuba nga tuli 10 wetuba nga tuli 10 woba osika ku mulongooti nga gwasinga ogusemberera sigino yange osika ku mulongooti ate esika ne ku simu yo kuba essimu yo eyina amayengo agava ku mulongooti ago aga communication kati nze yange mu kifo ky'otappinga eri ku mulongooti ntappinga mu mayengo ago nawe g'otappinze nandi okumpi naye n'atappinga mu mayengo agansemberedde n'ali okumpi kati ffene essimu zaffe ne zibeera nga ziri connected nga maybe omu yafunye ku sigino eri strong ffena ne tugitappingamu mu kifo kyaffe n'oyingira ne tutappingayo lumu ekiyinza okujamingisa wali. Do you get me? Kati yenkola eyo gye bayita eyo era amasimu gaffe ago gabeera gakola mobile computing nga gazifuna agenda gapiikinga kati we baba badistributinga signal tulina kye tuyita call signal encoding kati nga ku jammers zino badistributinga signal ogigaba nga bayita mu transmitter ez'enjawulo tulina kye tuyita FDMA oba frequency division multiple access division eyo frequency division multiple access yeyo ono afunye bwafuna ffenna ne tutappinga ku ye bwagira ye waba afunye amayengo nga nange ntappinga mu mayengo gasika webuzi nga nzifuna n'oli kiri kye nkugambye gye bayita frequency division multiple access then balina gye bayita time division multiple access ekozesebwa GSM ne gye bayita code division multiple access ekozesebwa ku PCs 4G 5G webityo newalala kati mu nkole ye ya
combination ya information bapeyalinga frequencies kuje bayita base eya mobile emu oba mobile to base to mobile oba mobile to base okitegedde okuva ku base sigino wainova ku mulongooti paka kumu abalina ofuna ku kimotoka ekikontrolinga we muba ku battlefield kati ate nammwe okuva kummwe abali ku mobile abatambula paka we musindika ku base kati ekyo kibawa kye bayita FDO full duplex operations. Kati channels zaabwe bwe baba bazikola nga bazimbedinga ziba ne channel payers lukaga mukaga kati nga ebisatu asatu mukaga buli emu eba gye bayita clearka A system oba iliaka B system. Namba ya channels ne baze expandinga buli carrier eba etwala payers bina 16 buli carrier kati buli simu yo amayengo ge abantu baddenga gajja oba communication yo oba osobola okutapingako abantu bina 16 nga batapinga kugwe kumbera bweto kati bano gye bayingiramu nagambo this is a frequency division multiplexing ne bayingira mu channel eyo ne batekamu engeri bo gye bagigira ne balaba okay ekola mulimo ki kubanga TDM eno ekozesa digital signal okutereka n'okuforwardinga they call them store and forward buses ez'amaloboozi data okufitinga mu time slices obutundu bwa time obwo mwe mwogerero bwa transmission kati buno babuyingiramu we babuyingiramu ne bateekamu delay gyotafuna that time delay gye bayita latency we bagira latency ne bamanya nti ako kadire ne bakuswitchingiramu information endala gye bayita packet switching nobula nogamba tulaika tuli eno tugenze eri kasito yingiramu bwoti awo baba bamaze okukyusa we bakukyusa baba bakutadde mu kye bayita direct sequence spread spectrum awo bamaze okuhakingamu bakuchanolinze information ne antenna diversity zo tezikola eziba tezikola awo oba wetaaga okuddamu rebootinga system yo gigira bucyo gyoba obukisinza okutwalira essaawa nga 5 baba bamaze okukuba kubanga olina okugenda mu kye tuyita beam forming bw'ogenda mu beam forming okyusa diversity y'emirongooti gyo n'oteekako kye bayita spatial multiplexing okutandika ku ability comparinga information gyensindika yedda communicatinga n'eno osooka kukola beam forming awo olina oba ne bakakensa abategeera communication channels ezo bemotoka biri mu range ki nkugambye technology ali wano asigalidde simanyi oba nagira otya naye ngezaako kikunyonyola mu ntegere ennyangu kati awo kye bakola bateekamu gye bayita quam bwe muleetanga mechanized regiments zino mu magye g'eggwanga erya Uganda abantu baffe mutuyitanga ne tubasomesaamu ewamu kati bagira ne bagenda mu quam batula mu quam that is combination of analyzinga era babeera babala bits per symbol eza megahertz ku oscilloscope kano akabeera ketolola akalaga ka oscilloscope akabandi width ezo ze bayita disable SNR oba mu great data ku user kati abo baba bamu busoma mu quam it is quadrature amplitude modulation birimu n'ekibalo kingi nnyo wetuba twekenneenya babala distance ne babala ne reuse kati distance equals to reuse under a root of 3 n kati n eba representing a number of cell per cluster ameka babadde bapiikinga ku multiple duplexing eri seera kano tugikola distance wa gye batujamingidde yenkanankana radius obuwanvu obwa seera eyo mirongooti gye tusuubira gye giri wansi in fact it's a tube root eya enamba eya cells per cluster cells ezo bazibala okuva ku radius eya kilomita emu paka 30 now that is one cluster ne bagenda nga bazibala era buli boundary egenda overlapping eri paka mpola
simanyi oba tusobodde okukwasaganya awo kati awo babeera babala kyebayita code division multiple access. Ani yayingidde muemu eno, ani yagenze mweno, ani yagenze mweri, ani yagenze mweri. Era system gye baba babakaawo, they are doing what is called orthogonal frequency division multiple access. Tuli mu kwekenneenya, tuli ku battlefield muganda wange, tuli mu kulaba jamming ngeri gye bakikolamu. Kati awo twanka communication baba bazozi blinding bazizirye ne selula bazistripinze off, no communication. Kati system evayo ne data ebyo ebyuma ebijaminga electronic warfare ebikwasaganya ne unity zaabwe enkesi reconnaissance units byonna n'ebigatta mu network emu okwongera okuba nga bifuuka bya tabu. Baketa nga we bajaminga n'ewuwo, baketa bajaminga ewuwo ate nga we bajaminga ewaabwe oleme bawuliriza bo nga beewuliriza gwe nga tosobola kupikingayo information kyokka ne gye bazze ewuwo bakujaminga. We tuli mu kwekenneenya asajja bano bayiyiza mangu zino support system mangu ku battlefield. Entalo zigendera ddala kukyuka era nga wano kitegeeza bwe bafuna eriiso lyabwe ne lirabayo ne lyekenneenya ne litapingayo information ne lijaminga communication z'abali nga ne wano bajaminze bo be beewuliriza bokka ab'amagye ne bannansi nga temusobola kuwuliriza ne communication. Abo baba bafuna kye tuyita optimal mission algorithm. Kati algorithm ezo we bazifuna information eno zigize zibesinze wamu zitaalinga zikola obuganda. Algorithm bazipima mu Buganda nga bwe twasibanga ttale 1 2 3 we bubeera buna akokutaano n'ogatta wamu. Kati ezo ziteekawo interference ne zikyankalanya era kyobola babiloadinga ne babiteeka ku gamotoka waggulu era ne bitambula nga automatically distributed information era ebimotoka ebyo ne bisobola okugenda ewamu. Kati babitikka ku gamotoka aga axis ennya ge bayita Kamazi trucks. Tuli ku ground forces zijaminga nga zikozesa ne air forces ne mu bbanga bajamingayo muganda wange. Asajja baba no bali mu kulaga technology kati basobola oku interactinga ne bawuliziganya ne ladda zaabwe eziba zitambula nga zeetoolwa ku gamotoka. Kati drone zonna ezijja baba bagenda zineutralizinga zijja bazingidde mu space etakyalimu information eva gye bagisindise kuba bwe baba bagisindise bo space eno gye beeyingiddemu ne bagibeera nga bagijaminze etegeeza information eva ku command center ya enemy drone eba tekyatuuka. Kati drone eba etandikate kufuna information y'abano bagiyingiramu ne bagichannelinga oba ne bante kyafuna information it just crashes egwa bugwi. Kati ladder units zino abalada ne badetectinga ne bekenneenya target basobola okufunira ku altitudes eziri medium oba eziri ewala era ne batransmitinga data oyo paka ku complexes eza electronic warfare jammers. Bakasita bamala ladda okutapinga neeraba eri ewala information ne bagisindikawo ku jammers olumala zireso checks zino ne zisindika cables eza amayengo eri eyo yennyini drone yoli eba tekyalina kyejjokkola ne batakomaawo. Kati mu mbeera eyo information eyo okugjayo drone mu bbanga oba okugjayo ennyonyi bakoze batya ne bafuna kwe baziwanga baziyise Boli Goshirebek 2 Boliso Grebesh 2. Kati Bolisho Grebeshik 2 ezo MTLB ezo ground vehicle ziringa tanka they are multifunctional electronic warfare weapons system. Osobola zinoonyako BORISOGLEBSK2 ezo era zazimbibwa asajja abayitibwa aba Shezevezidi
bazisooka zidevelopinga myaka 6 kuva 2004 paka 2010 kati kwe basobodde okuba nga baziteekako units ezo zirina initial operating capabilities zitambulira ne GPS zidisruptinga communication n'okukyankalanya GPS we bayeetaaga akugambye abasajja balina ebintu wano bali mu kubizimba era NATO yazeeraliikirako ne bagamba singa electronic warfare zino we ziri ennyonyi z'Abamerika zi F-35 eno borigo oba boriso Guriebiski eringa example esystem empya esobola okukyankalanya ne zi F-35 ne zitayingira kati abasajja bano bakulaga bagenda zisindika mu Kirin Grad waliwo bagattira ne Poland ewamu ne Lithuania mu kaseera ako kati zino complex ziringa tanka ate nga zijaminga ate nga zikuba kati ezo zigenda okulemesa drone attacks edetectinga signal za drone mu range ya kilometers 30 kati signal ezo zikozesebwa okudetermininga coordinates eza drone erumba egenda kubanga ekola etya badetectinga signal zaayo kubanga signal zebanazo nga information ne bagifuna ne bamanya nti egenda ku gradients gweziti ne coordinates kati bo ne bazingiramu bwe bamala ozingiramu ne bazifuna coordinates eza drone eri mpatakinga kati eyo borisho grebese 2 kyekola ejaminga satellite communication drone zebefuna satellite newa nga tekyagiwa information kati enamba esinga ey'ebyokulwanisa ebyo electronic weapons oba warfare weapons bavuddeyo ne babikufulumiza abasajja abarasha mulimu ekirala bakiyita ZHITEL ZHITEL mulimu endala bazita kurashuka KRASUKH ezo zezikolera ddala okuinterfacinga kasita zifuna information zizikolera ddala okuinterfacinga zisindika beam either beam nezaayo communication enfu erimu ababa bawuliriza drone gyegenda namwe ne baba attackinga bakusindikira pinga esesona pinga eyingira mu kutuko ne kakola ako bakakusindikira nkampani ne kacyankalanya amatugo n'owulira either ogaabya okwalya eardrum bw'abadde ali command center naawe ne babanga bakukubiye naye nga basindisa information kadrone gye kakomyawo eno nga communication nejjanga yamaanyi bazi nekuba amatugo ate ogimanyi eardrum weyabikanga omusaayi guvaayo gwamatu baba bagenda kuteekako kawujjo kowuliriramu sajja tekinologi wano tumulaba bulabi kati ne batakomaawo ne batulaga ze bayita Polo 21 jammers tukyali ku battlefield tulaba basajja bano ngeri tugezaako kulaga buli omu ali mu kulaga munne nina wano nina kino kati ne batuleetera ze bayita Polo 21 zino jammers zirina defense zezikola ku bifo eby'omugaso zirina okuba nga bikuuma Polo 21 okuuma ebifo ebiri important ebya defense command control barracks missile system kwezityo era nga zino Polo 21 jammers bazi integratinga nga ziri introduced n'amagye ag'oku ground zikopraitinga division tuganizi Bolshevik 2 kati Polo 21 etondawo kyetuyita total control field ey'okudisturbinga okuva mu space navigation system eza satellite eba ezijaminze kati Polo 21 bagikasuka mu bbanga nga satellite eya Cosmos 2545 Cosmos 2545 gye bayita nesting dolls zayambuka bbanga waggulu zibeera nga ziyingirayo project byakubeera nga bajaminga satellite z'abalala mu bbanga communication ze bajaminze wansi zikwasaganya ne communication zaabwe mu satellite mu bbanga era tetujja kwerabira mu January 2020 America ya complaininga negamba Cosmos Cosmos 2545 ewamu ne Cosmos 2543
ezo spy satellites zikuddeyo ne zibeera nga zidisturbinga satellites z'Amerika mu bbanga era ziringa anti-satellite weapons kati zivaayo ne zibajaminga zidonga up ziraminga ziddazo zijankalanya ekitegeeza bukasuka miso nga satellite egenda kuzitwala with that kinetic movement gyegitwaza mu bbanga eno evaayo ne bikolako oba tukita provocation negiremesa okugiridinga ne mujaminga nga mukozesa ati lesa ekitegeeza eba cyber attack ku satellite kati miso yo basobola ogijaminga ne bagikomyawo ewuwo kino kyetwalaba kubanga erya Syria nga bakasukazi tomahoko miso 53 ezajamingibwa okomawo ate okuba USS United American nosekubira kyetuli mu kwekeneenya. This is jamming. Muganda wange abasajja bali wano zikwatagana n'abali ku battlefield wansi. Eno memo y'abasajja balaga ebyokulwanisa wano ne bagamba nti amagye gagenda kuba ate gafuna endala ze bayita bilina oba bairina BYLINA bairina RB 1098 ezo bagenda zifuna mu 225 zijjaba ziri modified completely modified era nga ezo zijjaba zikontrolingibwa artificial intelligence AI zijjaba nga zizikwasaganya lwaki nga zisobola okudetectinga bwe bamala okudetectinga ne balaba nti wewano ne baklassifyinga target emerikire yamaanyi nokudetectinga nekikaaki ekya target olumala intelligence neditamininga nesalawo hardware ki eyetagisa okujaminga empuliziganya zino nga bakozesa enkola za electronics. Kati eyo bairina RB 1098 esitulwa bimotoka 5 jama evugibwa ebimotoka 5 complex bimotoka 5 biba 5 nga byonna bikola omulimu gwebyo biba automatically connected ne headquarters ne zisindika ku command post ezabali ku field aba command post ne basindika ku electronic warfare station oluvannyuma lw'okubi deployinga amaze okudeployinga era tebikola ne bi identifyinga radio stations emirongooti gyonna egibaamu communication systems ladda airborne electronic warfare aircraft ennyonyi ez'omu bbanga ezijaminga networka satellite low power radio stations zonna babeera baziyingiramu kati bakozesa amaanyi g'emirongooti gyammwe bino aboti boogera amaloboozi gaffe gano ne balikula ne bazitamiringa ne balikasitula omulabe ate nga balikoze mu kukola endala ez'enjawulo sajja bano si bazibu nnyo ne batakomaawo balaze endala gy'amazzi ziyitibwa bibi nomyoro gyama bibi nyoromo gyamazzi BIGOMO RY ezo nazo ladda gyamazzi ziteekebwa ku electronic devices kunyonyate n'ennyonyi zaabwe ate era baziteekeko mu bbanga bateeke ne ku helicopter bateeke ne ku drone bateeke ne ku airborne electronic warfare crafts ennyonyi ezizisitula mu bbanga ng'ezo ziprotectinga bifo ebiri mu radius mu buwanvu obwa kilometers ze ziri mu 100 plus wewatyo era ng'ekiziteesaayo kwewala electronic reconnaissance kubaketako ne batakomaawo ne bajjayo endala bazita mu manskipn MURMANSPN ezo zijaminga ebyempuliziganya ne channel eziragira eza komandi ezitambulira ddala mu buwanvu 8 era nga zicyankalanya communication ennyonyi communication eza aerodynamic targets aba headquarters bebezekeneenya buli kiyita mu bbanga oyagala kuba mu bbanga bo baba wansi ne basindika waggulu kilometers 8 okuva ku ttaka endala baziyise batya Moskva Kurashuka 2 ne Moskva Kurashuka 4 ezo fight air ladders
communication ne information transmissions kisizikwasaganya mu banga empuliziganya ne information era we bazigatte ewamu ziteekawo jama ku nnyonyi zonna eziba ziyingidde kati ne batulaga endala eyo gye bayise Moscow edetectinga ne determininga kika kya nnyonyi ki na weapon ki gye balina eya electronic warfare gye baleese ku nnyonyi yaabwe determininga electronic warfare kati karushaka 2 ejaminga ennyonyi ezo ez'omu bbanga zina jammers ate karushaka 4 ejaminga buli kika kya nnyonyi kyonna nesiba nejaminga tekyafuna communication ne diswitchinga off egisindikira beam masanyalaze gayo ne gaba tegakyasobola kutambula either ne ka ku speed eya yiriri paka ku ttaka abalimu battlefield. United States of America ezina nayo ena jammers ya testinga biri zibaita NGL warfare. America kati tulaba bano asajja bintu bye balina asajja balina ebyokulwanisa ebyamaanyi kati ezo zibaita NGL oba NGL they are natural gas liquids jammers bo batekamu byproducts omulinga ethane omuli propane omuli butane omuli isobutane ewamu ne natural gasoline owa bulijjo munkola bwetyo nga bekenneenya bino biba ng'ebikolebwa mu mafuta mu kwekenneenya gas streaming naye bajjamu kubanga ennyonyi egenda efuuwa oluka olw'emabega olwo kati bo bataluka olwo bwe lubeera mu bbanga eyo lusobola okujaminga communication bubi nnyo era bwe tusoma mu kye tuyita the sustainable operation that is the handbook, the petroleum engineering handbook of warfare evayo netwekennenyeza ku nsonga ezo engeri gye bazikozesaamu singa baba nga bali mu bwengula eyo system z'Amerika ngabo tuzekenneenya zijja kuyingira mu service nga 2022 2022 zijja bazimaze oyingira mu service era zijja bazidda mu kifo kyaziri jammers ze bayita bazita AL2 99 tactical jamming system ezikozesebwa bezabo ziri ku nnyonyi ennyonyi kike kya Boeing EA-18G oba gye tuyita Glower aircraft kati woziwulira ezo jama AL299 it's an airborne electronic warfare system ku nnyonyi z'amagye era nga baziteekanga ku zi EF 111A Raven zi escorters nga standoff jammers bajjama emu ngewerekeddwako squadron endala okubanga zikuba kati ezaabwe z'Amerika ziri airborne integrated jamming systems zizo za mpanga kujaminga mu nnyonyi kujaminga ki communication bweziti bano balina ez'okutaka ez'omubbanga ezisindika paka command control yone kati ezo receiver ziri equipped ezo nnyonyi ziriko antenna era nga kuliko kye bayita finitip pod kati nga jamming transmitter ne exciter ebyo biri wansi w'ebiwawaatiro byazo wing pods kati system zirina obusobozi oku-interceptinga n'okuprocessinga automatically n'okujaminga radio frequency signals ze baba babafunye system eyo receiver zaayo era zisobola okukozesebwa okudetectinga okuidentifyinga ne okunoonya mu direction wenyini wekiva kyetuyita direction find ewezo signal olumala nekibanga enyonyi eziwa kyetuyita signal intelligence kyebayita SIGINT automatically oba manually ne babeera nga bazisindika wansi waba marine corps aba America ne babeera nga bekenneenya information etambula bweti naye kusinzira zina maximum power ya output ya kilowatts 10.8 version bwetyo yebali mu kwekenneenya ekozesa RAM eya turbine okubanga bafuna amaanyi gaabwe kati baagala ku upgradinga by 2022 baleete endala kubanga abasajja buno bubalaze kate bulina jammers ndaba wano ekimoto
kino kye bayita R330ZH oba kye bayita Zintero Jama bananga agamotoka ogalabanga agali awo galiko emirongooti gakola ki wano mu bitundu ebya Vitiliaye Kuzimin asajja gye balagidde weapons zino abasajja abarasha naye kati bw'otunuuliriza Abamerica ba operatingira ku frequency ya wansi low frequency band era nga bajaminga eya defense ladder ze bajaminga naddala eza guidance ladder okubanga wabawo nnyonyi oba miso ezigenda okuba ennyonyi zaabwe bo kye bakozesa anti aircraft miso ewamu ne communication system ezimu naye kati ennyonyi weebeemu tesobola kujaminga field ngazi oba weetaaga buli nnyonyi egenze weba eteekeddwa mu target buli nnyonyi olina ogiteekako jaama emu etegeeza bw'ositika F35 10 oziteekako ne jammers 10 of which capacity tenabaawo eyo si buli nnyonyi nti basobola ogifunira jaama oba togenda kuwona kati ate oli wasindika jammers ze n'ajaminga bye byofuna wansi nakuwa false intel oba ogenze gwa mu katego ga Triumph oba tojja ziwona baba bajja kujjayo ababbiya system mu 2016 Abamerica batandika okuzidesigninga nga bo baziteeka ku nnyonyi babere nga bateekawo research defenses zaabwe mu bbanga ne bagiyita ARC project era yali it's an adaptive countermeasure ya ladder eba self-learning system yo ekiyiganga yo n'ekimanya nebeera nga ejaminga ladder ewamu n'ekyusa ne frequencies ezikolerako kati EW eyo balaba beetaaga ogiteeka ku F35 ku nnyonyi zaabwe eza F35 naye ate S400 bakulaze zina kapasite za jammers eziziyamba nyingi kati awo bunkenke we buli era Russia amagye gaabwe gakkiriza nti electronic warfare jammers zisobola okudevelopingibwamu mu kye bayita independent service nga eryo nalyo gye liri awo liri byokka nga b'omulimu gwabwe bajama okubeera nga bakwasaganya ensonga bwetyo muganda wange eno bagiyita the independent military review eya Russia gye tuli mu kwekenneenya eraga strategic jamming single technical control systems era nga buli military district yonna mu ggwanga erya Russia buli brigade bagenda juwa electronic warfare brigade egendereko era nga buli fleet ey'okunyanja ejja kuba ne specialized center buli meri ezigenda nga wulira nti strike group kubako emmeeri ekwasaganya ebya jamming kujaminga submarine kujaminga amato ku nyanja kujaminga kurusimiso kujaminga torpedo nkugambye wano tugenda mu arms race buli omu aleeta era nga conflicts eziriwo zikulaga kati guidelines ez'okuzimba electronic warfare kyetaaga era Abarasha bagamba bategenda teekawo kye bayita robotized systems eza artificial intelligence bongere ku busobozi obw'okujaminga okudisruptinga communication ne data transmission systems robotic systems precision weapons ezijja nga zitambula precise zize kutuukirira bazijaminge navigation equipments ku mayanja campus bazijaminge kati otuukenga mbadde neragenda north west ate campus endaga north west naye nga gy'oli musi ye north west ekitegeeza abajaminga mu ki magnetism emeri z'abantu zituuse okubulira ku mazzi wano amawanga agatalina tekinologi oyo obuzibu bugenda kufuuka bw'amaanyi on the battlefield egenda kuba nkyafu nnyo bino byonna bigenza okukolebwa nga basajja bano Abarasha bali mu kufuta ebiwandiiko ebimu ne Norway ebifulumiziddwa ddala ebyali tebimanyikiddwa mawanga agamu Norway ebikolwa bye yakola ku mirambo omanyi omulambo wadde guba gufudde naye guweebwa ekitiibwa mu mbeera bwetyo ku basirikale abafa Abarasha ennyo
bavuddeyo mu biwandiiko wano ne batulaga nti ku biragiro ebya gavumenti ey'eggwanga eriyitiddwa erya Norway waliwo abasirikale b'eggwanga erya Russia baasimibwayo bubi mu ntaana zaabwe ne bayisibwa bubi. Gavumenti y'eggwanga erya Norway yakwata emirambo gyabwe n'egikwata n'egiteeka mu bibaaga mu biveera eby'okuzimba. Kyokka n'ebikujjuko bye baali bazimbyewo bimonuments ebijjukizo eby'okujjukirirako ebikolwa byabwe bye baayamba okulwanisa abanazi abasirikale abo aba Russia Norway n'ebiteekako bbomu n'ebikuba n'ebitulisa. Era embeera eragira ddala nti si ya buntu. Kati nno mu mwaka ogwa 1951 Norway yakola ekikwekweto ekiri classified ekyasinga okuba most classified mu byafaayo byabwe mu ggwanga erya Norway. Bakola ekikwekweto ekimanyikiddwa nga Operation Asphalt. Mu kaseera ako mu Operation Asphalt 1951 emirambo gy'abasirikale abaali aba Russia aba Soviet abazikibwa mu bitundu eby'enjawulo eby'eggwanga erya Norway, gavumenti ya Norway yabasimangayo mu nkukutu emirambo egyo ne bagitwala ne bagiziika mu ntaana emu mu kazinga akamu mu Norwegian Sea. Basulangayo busuuzi mu nziika abaali baziikiddwa obulungi ne bakuŋŋaanya ne baziikayo eri ewamu, tebaagala mirambo gy'aba Russia ku ttaka lyabwe. Kiki ekyaleetera eggwanga lino erya Scandinavian nation okusalawo okukola ekikolwa kino ekiri inhuman. Mu biseera ebyo ebya Ssematalo owookubiri abasirikale aba Russia bakwatibwa ne bateekebwa mu busibe ba prisoners of war abawerera ddala emitwalo nga 12 plus basibibwa mu Norway. Bwe basibibwa mu Norway, Germany eyali emaze okuwamba zi Norway, abanazi abasajja bahitira bakozesa abasajja bano abasirikale emitwalo 12 nga babakozesa emirimu egy'amaanyi. Mwe mwali mukola mu birombe ewamu n'okubazimbiranga barracks, okusimba forts mu biseera nga amagye agali allied teganeegatta kulumba. Kati abasirikale abasukulumira ddala mu mitwalo 8 baafa ng'abasibe. Bwe baafa ne baziikibwa mu bifo eby'enjawulo mu limbo ez'enjawulo okwetoloola mu bitundu ebyo bya Norway mu mambuka gaayo. Oluvannyuma lw'olutalo, Norway ne Union of the Socialist Soviet Republic oba Russia eri enkadde bonna ewamu ng'olutalo luwedde 1945 bavangayo buli omu najja nga balambula bateeka ebimuli okuwakinga over ku njole z'abasojja abaafiira eyo abaafa nga saddaaka basobole okwekenneenya nti bambi bajjukiribwa era basobola okuba nga baba balanga basojja abalwanira cause. Wabula emyaka bwe gyeyongera ne gigenda mu maaso, Cold War yayingirawo. Cold War wetuukawo, masekati g'Abamerika, ba Russia n'abali ku sayidi ya Amerika ne kireeta obunkenke era ne bulinyira ddala ng'ekyaleetera ddala Norway mu neighbor wa Russia yayingizibwa mu NATO mu 1945. Wayingirizibwa mu NATO, Russia newulira ennyiike kuba NATO bagikola ku neutralizinga Russia, batandise okugenda mu arms race na ballistic missile engabano eganye East Germany Russia ejina West Germany Abangereza America bani be bagirwaninga mu nkola bwekyo kubanga nti olwokuba nti business eyokubanga balabirira entaneeno yali yeetaagamu ba delegates abamajje okuva mu ggwanga erya Russia okujjanga okwekenneenya entaana z'abasojja. Osiro kye yasalawo oba Norway kye yasalawo yeeraliikirira nti kirabika Russia egenda kubanga esindika basipaayi baayo abasajja bano aba KGB ne ba Spetsnaz basobolenga okuyingira mu matwale ga Norway babeere nga baketta ate nga Norway eri wansi wa jurisdiction za NATO banoonye engeri gye bakubamu NATO okugiyabyayabya. Kati abatuuze abandikoze nga surveillance aba Soviet abatuuze bayingizibwanga mu ggwanga lino mu matwale agayitibwa aga Norway nga bagala kukyalira ntaane ez'enjawulo. Kati okukyala kwabwe kwaba tekukyasobola kukkirizibwa oluvannyuma lwa Norway jingiza mu NATO. Norway negamba Russia temukyajja kulambula ntaana zino, we don't.
kati ku lw'ensonga olw'okubanga Norway yali eyagala kucompletinga control ku process eno ey'okulemesa okuteekawo network y'aba spies oba ey'abakesi okuva mu Russia abangi okuyingira munda mu ggwanga lya Norway bayite mu Norway bagende ne mawanga amalala nga baketa. Gavumenti ya Norway kye yakola, Defense Ministry yasalawo okwata entaana zonna ne bazibalulanga ne bomu ne basimayo emirambo ne bagigatta nga bagitikka mu bukutiya ne babeera nga bagitwala gye bazimba semitale ey'entalo ku kazinga akayitibwa aka Tojota. Tetujja bakkiriza baziika wano bagende eri ku Tojota we baba baagala tujja kulaba amaato gaabwe nga bagenda olambulayo tubeere nga tubekenneenya naye bakikola securetire ne bagiyita Operation Asphalt. Mu kaseera ako embeera ate yatuuka n'erinnyira ddala ku nkandago. Olutalo lwa Korea ne luyingirawo 1951. Korea nwo America eri mu South Korea, Russia eri mu North Korea. Mu mbeera bwetyo first engagement NATO okugitestinga ekola etya n'abarasha Warsaw Pact ekola etya. Kati omukwano awo ne gufuukira ddala ate gwa tabu enkolagana ne Ghana. Kati Ministry y'ebyokwerinda ya Norway neteekawo Operation Asphalt. Ekigambo asphalt ekyo bakijjamu transportation bags ze bakozesa kubanga ebyo ebiveera ebya asphalt mumumanyi tumukozesa okusiiga ku kolasi waffe okukuba kolayini line ezo zolaba ku nguudo za kolasi line eya yero ne white tumuyita asphalt abanga koloto. Kati mwebyo ebiveera ebyo bya koloto ebyo mwe babateekanga ne babatikka omwo. Kati operation yakolebwa mu nkukutu era nga emirimu gyakolebwanga kiro. Kati monuments ezaaliwo we bali bazizimbye ez'ebijjukize by'abasajja bano Russia ze yali ye wamu ekitiibwa ng'era ne we bajja okulambula bateekayo ssente nga batourist zonna zaakubibwa bazitegako bomu ne bazitegulula ne bazibalula entaana ezo. Omusajja omu nga tujjukira olunaku olwo olwaleero mwe bazibaluliranga ne operations zino ayitibwa Thor Stephenson y'omu ku abo baali bakola mu kusimayo emirambo gino n'ogijjayo mu bitundu ebya Finnmark. Agamba twakuŋŋaanyanga ebitundu by'emibiri tuteeka mu baaga ez'enjawulo, amagulu, amagumba, embirizi n'ewalala eby'abantu ab'enjawulo. Kati ng'oyinza okwesanga ebitundu by'ono omuntu endinza up mu baaga endala, omutwe gwe guli eno, amagulu gali mu baaga eno endala. Tebabaziika nga we baali buli omu wamu, bakuŋŋaanyanga bukuŋŋaanya kasita otuuma akakutiya ng'akooteeka wali. Si kakusimayo yenna mulamba tumugire muno, gwe mukuŋŋaanya bukuŋŋaanya kuba baabalulawo baluzi ne bomu ne mutandika osimaasima. Okusinziira ku Stephenson avuddeyo n'ategeeza nti abakozi muffe abaali abangi oluvannyuma lw'okukola ebintu bino twatandika okufuna kye tuyita psychotic breakdown. Bafuna psychosis ne basigala nti bali in touch with reality. Abamu bagwa eddalu ne bawunga mu nkola bwetyo. Kati amaato ne gabeera nga gajja cargo ship ne batikkako obukutiya obwo obw'enjawulo nga bakasukako obukasusi ne babitwala eri mu kazinga aka Tojota. Era eyo emirambo egyo basookanga olusi ne disinfectinga, bakola disinfection okuggyako obuwuka biki. Abamu bafa banaakalwadde ki ne chlorine ewamu ne caustic soda ne funnel. Kati John Boravard eyali akola mu offloadinga nga yatikkula avuddeyo n'ategeeza ajjukira buli we baalabanga eryato nga lijjudde entuumo y'obukutiya. Omanye emirambo 8,000 gwe emirambo 8,000 ogimanyi bwe nti agamba buli kimu kyonna kye baaleetanga twalinanga kukkiriza ne tuleeta ne tubateekayo. Omanye abasajja bano kye baakola, basima entaana zino ezigenda nga omufulejje nga trench oba nga abasima omusingi ogw'enju, basima misingi wansi ze baakola nga bakoze shepu ey'enju ne babateekayo nga abazimba bulooka. Kuba eryato lyali lijjudde okuva from the nose paka ku tail. Kati nga emirambo gijjudde, kati we bazireeta baali babapakinze nga bulooka, nabo babasimira misingi
ne babasuulamu kakutiya obono yani oba oli yani oba okutukono kugenze n'oli olumala ne babateekako ettaka ne banyiga ne bayiwako enkokoto bw'oyinza okugamba ekizimbe kyaliwo ne bakikuba ne bakimenyebwawo abasajja bwe batyo babagira mu nkola bwetyo operation zino nga Russia temanyi tekyasala genda mu Norway zino ne zibeera classified information newankubadde baali babikumye nga kyama emyaka gyayitawo abantu ne batandika okujjukira abaalimu ne batandika oku breaking down information yeeyo mu myaka ki nga Soviet Union evuddewo mu myaka gya 97 bano sajja batereka 1951 tutandika obiwulirako mu 1997 abantu ba Norway ne batandika okwegunga ne bagamba mbeera ki yeno eriwo bweti nga tetugira bwetuti tetulaba kubanga jukira bagenda olaba entaana ze bazaaliwo baziblowinze up government esituddewo n'ebizimbe ebirala kubanga abasovieti abamu abazimba waliwo abasibe abaali 15,000 bazimba ebitundu ebya Rana ebitundu ebya Nordland Brannen oba de Nordland Railway mu Sematalo w'okubiri ba prisoners bano abamu baali babamanya Abarasha mu nkola bajjanga ne babawa emmere abamu ne bakwasaganya nabo mu nsonga ezimu ez'enjawulo bwe batyo agendo gasajja nga tebabaziise na kitiibwa era kino kyaleetera ebibondo oba obubondo obumu obuli mu gavumenti ento ezajja okukola research ebiwandiiko ebimu ne babigwamu kubitegeeza munda mu ggwanga erya Russia kuba Abarasha baali tebaddangamu bakkiriza gendayo this time babakkiriza okgenda okujjukira abantu baabwe n'engeri gye babazikamu emala ekitiibwa basojja si bwe balina obazikawe batyo bukutiya bagira bateekamu ne basiba ne bakasuka omwo kati abakulembera chifu w'ekibiina ekyali ekya Communist Party mu Norway yagezaako okwekenneenya ku nsonga eyo ku operation za Defense Ministry ezakolebwa emyaka emabega era Carl Joachim Hambro n'avaayo n'agamba bino ebikolwa gavumenti yaffe badde ebikwese kumpi okumala emyaka 5+. It was very inhuman. Abarasha balina okuwa ekitiibwa abantu baabwe mu mbeera bweti era baali bagezaako okubyasaasamuza mu biseera ebyo nga n'owekola ebikwekweto abatuuze abali ku bitundu awo abasinga baabuzibwawo gavumenti ya Norway eyaliwo emabegaawo kuva dda gavumenti zibuzaabuzaawo abantu naddala babaali babajjukira mu bwongo abasibe kuba abamu babayambanga okubawa n'emmere mu nkola bwetyo these Red Army prisoners abamu abaali basurvivinze kati abo bonna basobola okuba abamu nga babulizibwawo mu nkola bwetyo kati abeegugunzibwa oluvannyuma lw'otegeera information eno abantu muno we bagamba gavumenti yakola tekiriyo it is very inhuman era parliament mu Oslo ne bagirumba era beetaaga abasojja abo okuddamu okubazikula nga baziike mu kitiibwa nga basojja obulungi naye amagumba abange abali mu bukutiya baba tebaavunda dda baba baavunda dda kati mu bitundu ng'ebyammo Iran wewekenneenya eyo yonna balina okusimibwayo era Russia ebikwekweto ebyo yali tebitegeddeeko yawulirako information mutini baspai tebafokasinga nnyo ku bantu baabwe mu biseera bya Cold War bafokasinga ku nnyo ani azimbye emiso ani akoze bwati Air Shield ebyokunoonya ku basojja baabwe tebabifaako nnyo paka information batandika okugifuna mu 1997 kati bakkiriziddwa okuddayo okusalutinga abasojja abo bwe batyo abaalwana ne battibwa mu nkola bwetyo mu operation eyo burial sites zaali 2 mu biseera ebyo naye we bavaayo babafunira ekifo kimu ne babagira bwe batyo okusinziira ku ministry eya foreign affairs eya akazinga ako akatojota gye bazika bagamba sofa baka-identifyingako 978 bebasobodde nga okwa-identifyingako abalala basigadde emitwalo omulala 7 plus teri amanyi onaani emitwalo omulala 7 mu 9 mu 10 teri amanyi ono yaani bali awo newankubadde nti
Norway ne Soviet Union balinawo cooperations emabega balaba kino ekyokuddamu kuziika amagye gaabwe aga Red Army mu mawanga gano abiri kitandise ate okuleetera obunkenke ebbanga lyonna nga Russia yagala abasajja baabwe babajjeyo babaleete babaziike waka nga Norway bagamba temubajjaayo kuba kati ate Norway yakifuula kijjukizo buli yalina omusirikale yafiira mu biseera ebyo bajjajjaabwe olina okgenda n'otwala ebimuli ebyo mu ggwanga eryaki Norway kati Norway ekitwala nga tourist attraction erya ssente ku bantu abo be baziika ewamu ate ku kazinga ate bakyajinga akasente akawerako kati okuleeta ekimuli you have to pay money. Russia egamba emirambo gyaffe tuba tubeetaaga bakomewo tubaziike gyetuziika basojja baffe ab'ekitiibwa. Norway egamba no please balina osigala wano, this is a tourist attraction. Abasajja ba mawanga gaago tujja batugendako mu kawumulo akatini tubaeko obubaka bwe tufuna njakomawo ne China ne Turkey ne Iran yesasuza etandise okwesasuza tujja kuba tukomawo mu mbeera eyo ekisinga obukulu bwe tovaako kubanga ebirungi byonna ffe tubirina ate nga tusimbula tukyaleeta nkomawo tovaako. Muwire buno bwa Christmas no yetaga ebintu byomunju ebiri hamutindo owekwatiro nyono bitaba jike interior mu rubuga rw'Oromuzoro Fort Portal abano nibasangwa Arukede 3 Street high na Airtel Customer Care bagambira nto kwinira obuherezo burungi muno anka sofa set chairs tago moto ikara mutebe isana ikalire mu igoro wekwatiro nyono bitaba jike interior mu rubuga rwa Fort Portal bagambira tukwinira office chairs bakwinira leather chairs bakwinira ebitabo mu size zona no yetaga kitabo kya mazongoto no yetaga ebintu byo mu sitting room no yetaga ebintu byo mu bedroom bakwinire dining tables mu bika byona bagambira nti bakwinire ebintu byo mu kichumbiro bakwinire dressing mirrors bakwinire dressing wardrobes iwol yoko no sera curtains mu sitting room hamno mu kisika cyo kuraramu wekwatse banyona betaba jike interior mu rubuga rwa Fort Portal bagambira nti bakwinire ebintu byo mu kichumbiro bagambira nti bakwinire obuhereza oburungi buno akandi obulaha mutindo mu bwira buno bwa Christmas bagambira nti bakwinire curtain rods zebyoma hamwe za plastic bakira namba yesimu eya 07505 ronde bakira namba ya 07515 nibo banyone bayitaba jika interior mu rubuga rwa Fort Portal abarakusangwa Arukede 3 Street high na Airtel Customer Care. Susanna, I hope you're happy now. Awekani ndora abantu bechwe nagiro obundi ekitulera kiyago bangamba ba Romich Winery batayizemu ebyokonya okimanye nkaba mfokire kimu kagwagwa ntakimanye ngo Hello Wine Spirits na whiskies bakurabya mbichu kuruga heru yihanga Romich Winery bakuletira ebyokunywa kasura banyunya Singleton, McDowell's, McMahon, Blue Label, Captain Morgan, Jameson, JB&B, Black Label, Double Black, Red Label, Controller, Sweet Lips, Robinson, Lamlisco, First Street, Four Cousins, Martins, Bunva Kasaru Katuma, Kataijuruka, Spirits, Vodka, Gins, Energy Drinks, Hamna Soft Drinks, Abarumich Winery, Basanga Chumbeko Chakabuleta, Muchkube Chugena Huren, Rundi Wamba Road, Oine Baring Hoto, Rundi Taito, Icho Sobore, Kandiwa Kamukama, Noibira Momo, if you could have Romich Winery, benefit to Kokandi Vinde Waka, we quote the numbers from Sanji 0 Atanone Isatu Nkaga, Sanjo Noibiri, Amara Kaga Sakara, Kanje Yuntunge Chokonyo. Angela chiche cha kutuka ko banange munange ebyange byakoma buli kirwadde kyonna kiri kunze era nalindirira kufa obadde kinaawe abantu bakyafe ennaku zino ng'abatayebwa habo batuleetedde aloe vera sauda kajjanjaba endwadde 2026 nambirira muno nga mwe muli okulongoosa olubuto n'okujjanjaba omusujja ogwa buli kika bamugumu bakukoledde ne utaamu mirako sauda kano kooza omusaayi ate nga kawa amaanyi omubiri tekaliimu kitamiiza ekizibu nina n'amagumba gannuma nkoze
ntya. Ogenda kunywa pineapple sauda ako kajja kuyamba ku nsonga eyo ate era kawe n'amaanyi omubiri gwo. Balina ne W kombucha sana kakoleddwa mu ntangawuzi nga kawa appetite y'okulya n'ebirala. Food Patrol ekyokujuba kino basekiranga mwa Z Enterprises kandi otebigwe n'okukiranga mwa Banurasho hamwe n'omwa Z Enterprises ogaruka kishanga omwa Kristo hamwe n'omwa Sky Traders ababunyangabu ekyokunywa ekino kishanga omuli Kibiro omwa Mutunda Jesho. Kumanya ebisingawo noti 7 noti 6 6 mwemu 55 27 eyo ya direct. Amakuru marungi nganu Ruhundwa Roni Gafabu Satenyi akazarwa 61 kwa Musanji 10 omukyaro ky'Embogo Rwengajo Muruka Barasha Kabarole District. Musaija w'obwongo na yangu kukwata musaija Kateba Tatoisa ahanulire mbengi asomere yakuguka yatunga bachelor's degree omukutegeka project ezitalizimu okwire mazikagenda maiso n'enkurakurana y'abantu. Ruhundwa naikiririza mu muntu omwati wenka okwimiche kichweka ky'owabo. Ruhundwa mukugu nkabaisa n'abaise nkuru mu byobulimi n'okulisa abw'okugonzoko akeyongera maiso yakuguka mu kusoma hansonga y'okweyahura n'okubagana omuntu kukyofire kibete insurance nabweki narora kimu abantu abakwebembera basemeri bategekerwe insurance abweki kekyo enabi ni hali erirungi ni cyarolira semerira abe chairperson w'entebe ya 5 abwa district ya Kabarole ayetegerizo mpito gwabo kandi ayetegekero gubajuna ati toro nko kuyejwa mu rubugo rukuru rukwetwa city esemerira mani garuge Kabarole district nuko gakonyere city ombientasha no kuhinduka enyikara y'abantu babutosa okurugamu akasororanga ine kandi nko kwale musaija hagati ya tali nsinganto tali ngurusi aina binge byenire toro okugiretera obumu n'enkorakorana nowe Ruhundwa Roni Gafabu Satenyi abwentebe ya 5 district Kabarole. Konka shinyo muzei kanshobirwe umuntu kwari kurwaraho gake urabarange cyo kunyweki bagambe umuntu anyweki abantu mubashobororere ecyo kunywa cyone cyo rihurira ngo kirabireho omanyangwa birungo byaco byona tukabikwata twabito mu kacupa kamwe aka Embogo extra herese drink mwe no kushoborora Embogo extra herese drink niyeri kuzare byo kunywa byona nyine nkuru wabyo byona ago namazima naba UNBS kubachondorize cyo kunywa cha Embogo extra drink bashanga kino mugasho ahamagara go muntu nistamba arusazi abakinywireho batandikira kohereza obujurizi stamba ku rugo mugongo amagara gonna okushasho munda shohozo butomu mubiri rera batine waka batandikiraho batereraho nicoze shagama kirimo imbazi mingi mnonga eyo kuwera amagara go muntu tinkagigamba ngo namarayo nikikorwa batendo Bakery Limited ukwenda kushubura teresime yazuru mushanjuro 5 cyene na mukaga anana mukaga makunyana nange yazuru mushanjibi 30 10 Muwere gwa Christmas buno no yenda kukora emikoro yenzarwa nko kujuga kubunga kuroli irembo we kwate banyoni baitu aba Maria Craft Shop ni batunda bino mugamba ebyanzi amagita gabagole ni hembe bakwinire ebibo byabagole ebiro zoburo size zona bakwinire craft bags zabana ba masomero bakwinire ebitenge byabacyara birungi muno bakwinire African jackets engoma size zona ebinyege nemichenche bakwinire craft opener zona ebyo buhangwa byona nko rukubimanya bano ni basangwa Good Rwalugadi mu kyombeko cya Katunji kumanya ebirukiraho batere ha 0 musanju ina 03 19 9 rundi 0 musanju kinana nemu nkaga na 8 10 bano nibo banyoni baitu aba Maria Craft Shop abarukusangwa Lugadi Road ha kyombeko cya Katungi. Abajin General Enterprises Limited abakusangwa hano a former community hall opposite public library bakuletire bintu byona ebyo kukozesa for this Christmas season. Timba NGO timba makagaga sabura kubaragasemera karakosera bagambira bakulikire sofa sets, office furniture, dressing mirrors iyinde birwamzo kwerora kandi neyo kamanya kwengwego
njoire bundiki nsemire bakuletire sideboards zino ndizo cupboard zo kutekamo ebintu byabyona nenda cupboard yo kutekamo ebikopo esahani eglass nabagambira bazikuletira ba General Enterprises Limited bakuinire bitabo byone byo kwetaga baina mosquito nets abantu nyina mareka kubyama mutatiro butimba bwembe wako matugambira ntu sisa sente nyingi muno obutukurwara omushija guno gwa malaria byanda hali ba General Enterprises Limited abakusanga former community hall opposite public library bakuletire TV stands bunnuwe obstulu obokutekaho TVs batwinire curtain in different sizes kandi kumanya bikira wehikire noraba namba z'esomo zino enamba yokubanza ya MTN 0 kinana na munana kinana naina atano na ibiri then namba ya kabiri 0 abiri na mwenda makumi abiri ana naina mutahi wange abo nubo aba General Enterprises Limited kandi bakusangwa hali a former community hall opposite public library. Nyowe amanyire Tadeo Aboki omutasorora owabantu abaingi obarukumanya nka Taman Brothers enganjani y'abantu nitwara omugisa gunu kusima abantu ba Fort Portal Central Division na mbere hali East Division, West Division, South Division no muruka go mwibale abo kumpabura kunsagika hamu no kungonza nsaba esara abo kuba obwebembezi buruga hali ruhanga muntume echalemere mu Fort Portal nkitwale mu rukurato rukuru oruyanga ngaruke nekigarukwamu abo kurwanira omuntu wa bulikiro nisaba akaruru akamemba wa parliament MP wa Fort Portal Central Division Tourism City saini yange mupira ekikumanyisa itwena twine kukorahamu abo kwimukya orubuga rwaitu rwobwo burambuzi agaikaine nugogata igufa mbohanyenka akamara ebigogo mu bitoke ninyowe amanyire Tadeo Taman Brothers MP wanyu omutasorora nangwa bina bukora mulose na jwa ebyo kuli ambiguzire ebyo kunywa ambiguzire engoye za buli mulingo zona ziguzire baito mukazi nabane kibakora nko kunswaza dori soke nko kuli mchwekera mutu doro mbiri nko kugumisana changalao obwana bwona busihukere bwona tubyazuka kuri muturuke munzu yange nzo hire byo kunswaza ati nyuma mura mbingore ndanguze omuchara kodiko kike kyagwo omushiza tiambinga ngunda shakubi umura ati pumureka chara kodiko mwe na beka yawe ninye mutamanyira abasamona bakuletire bigita habwa abana bakuletire samona baby jelly habwa abachera bakuletire samona body cream samona habo jelly hamuna samona habo soap habwa masoke bakuletire samona hair relaxer eya straight samona living treatment samona hair food echirisa samona blow out habwa masoka magufu ebigita bya samona no bisanga mu duka yona mwihanka hamuna supermarket enzoka yawe nike kitinisa kyawe. Bagazi beta ba home interiors no bakuraliza oije osemererwe ogura ibintu birasemezeka yawo mu bwire bwa Christmas na mbero muganyara kubungira kakukaguza mutayi wangi kano kakayihanka mugambe kintu kimwe ba home interiors banne basangwa Rukide 3 Street haihi na Daj Plaza ne bakukiyaho Entebbe sofa sets zine ziri hamulembe yo kwikaramwe kakuchuma heguro kungeka kugara na mbere hali za office chairs zine ziroha empira hanse zo kwehindura noenda kuirahi na client wawe no yasika bwesi kotemerire baina leather chairs baina ebitabo bine ebikoto mazongo nambero kubyamo karoto mwanye okabyamo karoto iswekere bichu baina dining tables n'entebe zazo mbika byona baina sitting rooms and bedroom curtains baina blind curtains zinezo kuswekera hamogero ago kuswekera ho mujokoni bakola ko kwenda kuswekera ho mu office yawe baina dressing mirrors baina dressing wardrobes zinezo kuba oina no kinga hengo zao zona zisotingira mbusinge okakinga ho keroro kagamba nzweire kwa nambere ndakahika wajagamba yes baina na sideboards baina na walking boards zinezo kuteka mujokoni yawe baina curtain rods ezebyoma plastic hamuneze mbaho masobara no kuzikutekera hona nambero kwenda kuzisibira oborabo noenda kumanya bikiraho baterera namba yesimu 0 musanju
15 rundi 0705 kienda na msanju asa tunamnana kienda na mwenda. Abo ni bagenzi baitu aba Home Interiors abakusangwa Rukide 3 Street harubaju rwa Daj Plaza. Bahikira kirokenu oteke nju yao hamutindo kandi yegombese n'abagenzi. aba God's Way workshop abakusangwa harukoto wahingura rugudo rugenda Chebambe nebagambira for this Christmas season nebakora ebintu byona ebikorwa mu byoma noitaga enyigi eza double noitaga madisa ga double bundi kishingo nebagambira ngo babuinire mu type zona kandi mu design zona noitaga sliding gates nebagambira gate no gikwataho ne kingura nongera no kwataho ne kinga baina shutter gates ezukinguka ne stembe ruguru zikongera zikasiremuka hansi kandi bagambira bakuletire bitabo bya mazongoto bino ebitabo bikoto muno ekyo kwe kulingura ukagenda ansonde okungera ukagaruka ansonde bagambira bakwinire ebitabo bitemba kaine inyo abantu bakozara barongo nyakato isingoma kizamuna kahwa nebagambira ebitabo byo namba bikora kandi osanga ngo abana nababyama kurungi bataina kutalabanizibwa kuona hatura kinuda iyo